mulimu mudsi za kusiiba nsaba allah subhanawu wataala akkirize okusiiba kwammwe ennamula y'omuntu abeera ne mukyala we ekiro n'akeesa na n'atasobola na kunaaba ekiro abaffe siiba tuuka oba tekutuuka olw'okuba emmambi esaze hadithi hadiitsi egibwa kubakyala bannabbi babiri aisha anha ne umu Salama kati aisha nga yegase ne umu Salama bombi batugamba nti sallallahu alayhi wsama kana yudirikuhu wa wahuwa junubun min ahlihi nti nnabbi sallallahu alayhi wasalama emmambya yasalanga ng'alina jjanabba ng'ate jjanabba si yaakwerooterera wabula yaakugenda mu nsonga z'obufumbo ne bakyalabe bagamba bombi nti thumma yartasilu wa yasuumu bwe yamala emmambya ng'esaze n'anaaba olunaku n'abeera nti yalusiibye ekitegeeza osobola okuleeta enniya y'okusiiba ng'olina jjanaba osobola okutandika okusiiba ng'olina jjanaba n'omala noonaaba okkirizibwa okubeera ne mukyalawo paka emambya bwesala naye ate kyo okunaabajjanabba okkirizibwa wadde emambya emaze okusala naye ebiri ebisiibulula tokkirizibwa kusala kwa mambya ngaokyabikola